Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Omulabe wa Salamu TV omulungi. Tukwaniriza ku lutimbe olw'emirembe omulundi omulala mu program Enkizo y'Obusiraamu. Buli lunaku bwe luti, buli ssaawa bwe ziti, tuba tutuuse ne program yaffe n'okusoma kwaffe okutegeera Busiraamu bulina nkizo ki ku madiini amalala oba ku njigiriza endala. Tuzze tutambula ne mukadde waffe Sheikh Qasim Ahmad Akiyingi ng'ajja atulambululira enkizo y'Obusiraamu. Busiraamu bulina enkizo, Busiraamu bulina enkola yaabwo, naye mu nkola ezo omuntu mw'alina okujja n'asiima n'ategeera n'amanya butya bw'alina okutambuza eddiini ye. Sheikh, tujja kusaba otuulire ku batulaba salaamu ate tubaanirize ne ku salaamu omulundi omulala. Abatulaba balungi yonna gye muli. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatuhu. Mugyebaleko ebyo gye mutambulidde. Mashaallah. Mubyebale byonna. Allah tumusabe atuwe okutusiima. Allahumma amiina. Esseba. Neddaawa mugyebale. Amiina. Emirimu gyo mugikoze Sheikhe. Tusigaza dduwa. Twaina rabbana taqabbal minna innaka antas samia samiul alim al alim. Naam, twaina omusomesa manje mujje mukolera emirimu eyo baba kalakata nnyo baba vuma baba bakola ki. Twaina omusomesa musomesa wange Sheikh Muhammad Muhammad Sekkadde agamba bobera nga omusomesa ne batakuvuma ne batakujeja manya twaina byosomeseza nga tulaga nti musomesa balina omwogeza somesa balina omuvuma kuba si buli byoyogedde nti bisanyusa era ojja kulanga abasomesa abaana babatuumatuuma nnyo amannya si kirungi naye nga ojja kusanga bera bakutuumira mu byosomesa kubanga twali twamutuuma Thabata ng'agamba toleetanga toyogeranga mu bantu hadithi etali nkomole bwe yagiyitanga hadithi ogamba nti qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam leeta silisire evaawa eva kuandika yetumu kati agamba nga Thabata fi sahihi al-Bukhari na akuleetera silisira yetumutuma Thabata. Naam. Agamba si kibi kasoberanga biba kujejamu kuba abaana biba kutuumi. Yes. Byebyo so Sheikhe. Naam. Namwe gye tuyita babavuma era babatuuma. Naye ndoza da'wa bwetyo bwe n'okubeera. Ateka kugenda kano. Bw'oba omumanyi nga bakuwaana buwaanyi. Nga daawa oyina okukola ki okwetunulamu nga bulikyogera bagamba Sheikh waada buwaanyi teryakuvuma. Allah daawa agoba okola daawa ki nga omutanda bakola ki baavuma kaalu saahirun au majinun mulalu mulogo. Abamanyi bonna Obusiraamu otunuulira naam background yaabwe oba history ebyafaayo byabwe naam ja kulaba nga teri mumanyi ataafuna buzibu obufuna mubaawa mubantu ba bulijjo ne bakuvuma abatalina bamanyi obufuna hata ne mbamanyi banno bayinza okutuusaako obuki obulabe obufuna mubayanzikirize endala kwegamba eyu sunnatullah kyabula nti Sheikh Abdul Wahab naam atonda musasire yali musajja mugezi nnyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab naam akatabo ketwasinga okukwata nga tuli bato bakaita al-usulu thalatha ne yakaguza abone ekigambo ti kikakatako kumanya arba masail songa nya ensonge soka al ilm kumanya Muislamu ino kumanya eyo kubiri al amal bi hadha al ilm kujikolerako eyo kusatu ad da'watu ilayhi kuhita abantu eliyo okumanya koyize era nokukolerako aswabru al adha fihi eyo okugumikiriza kubizibu byofuna toyiza butafuna bizibu sebukyanga nagende Madina naam
Chenda mugumu. Rubinga Shadhibi. Tuwa tusoma na ye. Najyo banga tulimuaka guwa. Kusatu we Madina. Mm. Nanyumiza vivo ogera wano. Bayo gede chino chino. Na chira mwebo na da. Bajia kola chino. Na mpio no. Nababi kola miaka abiri. Mm. Tewali chipia. Tewali chipia. Bawa gambi entibo. Nchisere chunalimpa andika na evi tabebi. Mm. Bona abiri etatujia gamba abantu wetu ti. Yonaba abiyogera ne biwako. Mbade manyenduru ya katani. Kati, yotuba demu hadithu janibi. Na inga chikuru nyo. Kwanga. Boyogede kumuganda wange. Tuwali na HBN HFA. Mwaka kwa chinana mkaga, chinana mosambu. Chinana mkaga. Na baba kuzado, baba aliteba. Ebu gembe. Ebu gembe. Chialimu Sheikh Sekade. Chialimu Naam Songolo, Shafiri. Chialimu Naam. Naam. Itoke. Chialimu Kasim Chinji, Abdurazak Sechitoreko. Chialimu Hamza Muwaya. Chali mwaba sajia bali bikongi. Hmm. Ana ndoo zanze nali akibaru. Mumiaka. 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 Sajia kongi. Awa nali. Nali omu kubakuru. Eyo laini ya ilimu. Hei. Kwa angela nebi tutambuli ya mubino. Esi. Owe nkamu nkambu usilamu. Kati. Tetusola kubute gela. Esi. Nenga bali bikongi. Esi. Kati boyogede kumganda. Nuru alele la bikongi. Boyogede kumganda ange Muhammad Muhammad Sekade. Usilamu omu ya mbuza. Bobofu de ilimu njino nyewa. Ainaji ya Ramaza. Hati kwe mba siri yo. Gende wa angana bibu ya gamu chara wuyajia jari. Na mga hati kwe mba siku sanze ungende wa hati. Faati Ababakari. Gende wani. Iwa Abubakari. Na mbuza hati kwe simu sanga Abubakari. Na mga wa Faati Omar. Gende liani. Iri Omar. Na mnuluwechi mganda angoyo msajja mulungi. Wanuhibu huban jamma. Wa huwa mina abakiri nas. Mwagala nyo. Na. Kirungi nyo Sheikhe. Kati tubadde tutambulira mu wenkamu nkamu w'Obusiraamu. Naam. Gye twavudde mabega eyo ennaku eziyise mu wenkamu nkamu mpisa. Naye omulundi ogwasembayo oyogera ku bantu abakulembeze abatunuulira dunia yokka. Naam. Era nga bakolanga buli kye bakola kyonna dunia yokka. Naye wabaawo n'abantu bayogerako nga bo ba mwoyo gwokka. Tulazaba Abayudaaya. Tuli kubwenka munkamu. Tulaba waliwo olinga ye dunia yokka. No. Omulala ng'agamba nze dunia saagala kukola ki. Akhira yokka. Kati Obusiraamu buyingirawo n'obwenka munkamu. Esep. Nti buli ono olina kukola ki. Okubigatta. Okubigatta. Obulamu butambule. Butambule. Era nga bwe twalaba nti Yahud. Naam. Bomadiyun. Bali kunsi. Mm. Ya Katonda bakolachi. Babi fako. Babi fako. Isa ye na jia ni dini. Atenge limu blood. Mm. Chenju mecha bali. Mm. Yo ya kupela mu ibada. Mm. Evyensi tabiriko. Mm. Elane bambuza kumiraf. Mpalesebi obusika. Mm. Ya gantila muobathu waritha. Mm. Sajianze kusikiza bantu unsi. Chitegeza ye talikuchi. Kudunia. Kudunia. Haliku mwoyo. Haliku mwoyo. Mdatuke maso kama nga asimidwa. Era, anaswara awa ile kaba mulembe guno. Hmm. Anaswara baku mulembe. Baba halikuchi. Kudini ya Isa. Ya achi. Ruhaniyun. Eyo mwoyo. Eyo mwoyo. Leka katiba no babi vako. Tumanyina dini jiba goberi la mulembe guno. Hmm. Chitaba sebo. Bibu za abuza. Netula ba. Katunda luachi ya basiramu. Naam. Hmm. Ya tuwa ako dechi fana nyi. Mathal mfit taurat. Ruka ansujada. Kupapu ya ruka ansujada teba kolachi. Teba biri kebyo kusala. Babi vwa ako da. Atefil injili na atulaga. Nga tulinga atechibala. Chitegeza antifetu gata wakatu wa dunia na chi. Ni akhira. Era na atugamba Allah kajaku minallahi. Nurun wa kitabu mubin. Naam. Nji. Agamba fi Allah
abalete de fabo mulembe gwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajia kumina Allahi nuru katonda abalete de ekitangala wa kitabun mubin ne kitabo ekinyonyola olira seb no. Amakuru ensobiza fetu bintu tuzitereza tuleme kubera beno oba beno tuina wetuja ensi tujikolerere atene akhira tujikolerere kyobula anti hadisi yebasinga okumanya ba awambe Uganda ba awambe bakishe pizzat ba pizzat we awa we awa si ba ladies and gentlemen akale ba ladies and gentlemen hadisi yebasinga okumanya imalu li duniyaka ka anda kata ishu alaiha abada abada wa amal li akhiratika ka anda kata mutu gada nsiyo jikolerere ngolinga okukibera ko luberera eh atokolerera akhira kola na manyi ehe ngolinga olinga atali wakufa nchine bo nobirekawo ehe ho muntu ayizo gama ya kankola ko byalero byokka Mba nonya mele nonya ako ya yoka. Biyo likole lilanga atafi. Obusia mburu ga tukole. Eyo hadisi pwetu kwegamba ni mthabata kangendeke wa shekhe. Yatuga no kuogera hadithi nga tochiko zechi. Nga teriko. Denga yu hadisi la ya swifa ni Mustafa. Inshallah. Na yama kuruga yu marunji. Bigambo. Ehe. Ate kole lila akhira ngolinga na afencha. Nolwe chotweta agabino. Tubikolerere ensi na akhira tukoleki tujikolerere tujikolerere omuko bavunuzi ba tafsir bamwita al-Qattan era ina tafsiri yebajita tafsir al-Qattan yali avunula aye ganti wakadhalika ja'anakum ummatan wasata yayogera ebigambo bino bwetu tutwaba fuli ekibiina ekya wakati obe ekyenkamu naga khiyaran udula abalungi abenkamu jamaa dinu habaina almadda warruh jamaa dinu habaina almadda warruh warruhi edini yakunganya wakati wensi no moyo ebya dunia nebyachi nebya akhira fajaa wasatan jamia baina haqqi ruhi wa haqqi aljism nejanga yakunganya mutatallabat naam haqqu wattageza mutatallabat omoyo gwe byetaaga n'omubiri gwe bikola ki ibikwetaaga gwe byetaaga naga antu wa khairul umuri alwasat katwani bwaga bigambe birungi bya wakati wadhalika katonda kye yava abafuula abenkam litashhadu yawm alqiyama ala jami'in nas ngobu julis abachibani lunakulu amayimirira wa qiyama lwencha Allah che abasilam mubira abawo bujulizi ku bantu bonna almadiyina abantu nulire nsi yokka alladhina faratu fi jambi llah abaga yalilira saidiyani ya Allah wa akhladu ila almaladhat wa ibadati almadda ne batula ne bakalira kubinyumo kambiite binyumo kuba ku bintu ebinyuma obebiwoomu byensi n'okusinza almadda ebintu ebirabwako ssente bakazi n'ebirala waqalu era ne batuuka n'okugamba in hiya illa hayatuna dduniya nahya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ddahar tebuli buno wabulabulamu bwaffe bwansi tufa ne tuulamuka oba abamuffe bafa abalale balalamuka wa ma yuhlikuna illa ddahar mbeera yansi yekola ki yetuzikiriza yetusanyawo wakadhalika fetuli bajuli zikwabo tamanyiti yaliyo natta tamanyiti yaliyo n'okuzuukira tamanyiti yaliyo okufa tewalinti tamanyiti Allah yatta waula baga tabia butonde myaka bwejito bwejitambula nejikyuka kyuka tewali ajikyusa kyusa tuchitwale nti abantu abatakiriza nti Allah yatta kwambaga nti babivunulira mu science nti Allah yatta ila yawo bulamu abo babaita madiyun waladahariyun waladahariyun oba madiyun madiyun ayi muntu maddi yatunulira ila almadda ebintu ebirabwako ma wara adhalika takola ki takakumanya eche eri mabigo echi tayagala kumanya naye abo naffe tugendo bawo akobujulizi agentu wakadhalika alladhina ghalaw fi ddin
Haula ifaratu fijambila. Mm. Banubaga ya lakusaidi yani. Ya Allah. Ati tugenda kwa kujuli zinechi. No mteko mulala. Ruhiyuna. Ay, ruhiyuna. Alladhina galawu fidini. Abasu kekoma muddini. Mm. Watakhalawu anjamii iladhati aljuthumaniya. Mm. Yon nebi nyumiru wa mbili. Nebabi ya ukanaku. Nibaguli azama. Wataallaku biruhaniyati fakat. Mm. Nebe kuata kubiyo mutima biyo kabe biyo moyo. Mm. Naam. Sheikh agenda masu naga antila kajana kumkathalika. Chituwa tuwaba fula betu tiyo. Mm. Litakunu umatan wasata mubiraba wakati. Naam. Baina haulai wa haulai. Wakati wabano. Nabano. Wabikuli maanil wasata. Atembiraba wakati. Mumakuru agazinga. Amakuru agatu ah. Maani lwasati gonna mubutufu boku la mm. Nemu makuru ga kuba abenka mu gonna gonna amakuru bera abenka mu mm. buli nsonga yonna mm. ngera bitulabye mabega neje tujja mm. sawao fil wasata chenka nakana wasato kuba abenka mu baba wakati alhusni abalunji mm. wal fadli ababa enkizo au ila itidal wal qasdi baba kuba abenka mu au atafikiri wa shuur mm. obamu kuroza ni mu feelings mm. yonatu inakubira chi wasatu shekhe feelings uziko ya khe feelings itazito gha mulirozi itidida hate mulirozi tabalada na mubu mabuluwade yeri shahwa na feelings chizingira mbiona ya zimu kumpajiza ezagodi kino feelings kitwala mbiona okulaba okuulira biki nebirala njibobe owulira nnyo esebe kati shekhe yo jikontroli yo no ino kubera wakati yo ngenga yiro kubera wakati balance ojija wa ngachi feelings kwe ku shuuru zo mubiri mm. ne nabi sallallahu alaihi wasallam mm. atemwa abawe ko bujulizi kubate yasinga fimana alwasat ye mm. ya kupo mwenka mateye mm. alimudala lia wagule bigambo bya qattan mu kitabo kye mm. omu kubamanyi bo busilamu yabandike kitabo kya usulu tafsiri manahilu al-irfani bamuita Muhammad Abdul Azim az-Zarqani naam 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 yagantu qur'ani yajja bimatalibi ruhi wal jasad omubiri byegwetaga ngebikiriza no moyo ekimu bihaythu la yatqa ahaduhuma ala al-akhar naam Gechi mte chi, teche wagula. Ye balance. He, kuchilala muaya nyingi nyo, nyo. Kutula Allah wa atugamba. Mm. Kuru mima fil ardi halala ntayiba. Mm. Washkuru. Mulie. Yeo maro hulia. Emwe basi. Manyenti simu. Nenga biri halali. Ii. Awira sebu. Uliya halali. Naam. Nebo maro hulia. Naganti, kul man harrama zinata Allah. Allati akhraja li ibadihi wa tayibati mina rizki. Mm. Ani aziza. Okuunda kwa Allah kwe ya tira wabadube kuunda muchi zina biebio kwe unda katunda biya tutira muzi ngoye tebidi haram watayibati mida rizu aniyabi fula haram na ina aganti lilathina amanu fil hayati dunia khaliswa talahum yauma kunsibi abwe Baino bifune chitegeza. Ni kwa akhira. Ate bibe ya ulide kuna kuruachi. Lenko meriru. Lenko meriru. Habana kiliza. Sheikh na amaliri zanga agamba. Hmm. Kia basiram bali wasat. Okusinga abo. Aba wangurwa. Edunie no. Hmm. Nemi gabo jomu biri kali Yahudi. Hmm. Na abo aba wangurwa annawahi ruhia. Hmm. Annawahi. Ruhia. Wataadhibu ljasad. Saidi zaachi. Zo moyo nokubonereza omubiri mm. wa idhlalu nafsi nokukakanya mm. kaluhondosi wa naswara aba hindu mm. baba iba hindu baba hindu mm. na aba naswara fi taalimihim njigiriza za wa in kana wa in khalafati al kathratu al ghamira minu ne wankubaddenga banji kumulembe guno ebiri mbitabo tebachakola ki tebachabigoberera te bible tebaga anti olibwa kuba oluyi kutame ya diongo mtera wono neriani ah ni go ani teri go bikole ebyo lero sawe no wabo mnaswara akikolera ko ekitegeza anti nabo bayiga balance ah ebabulam chichari bayina kuluwi mm imma kuluwi wa imma ifrat basuke komo naam barakallahu fika sheikh tuyanzi zanyo wono yenkizo
eyobusiraamu bwe bwenkanya obusiraamu bwe bwogerako nti mu buli kimu n'omubiri gwo gwennyini sheikh ompulidde ogwogerako nti ogulyaza amaanya biwe bigwagala bw'oba olina feelings nga ziyitawo olaba nnyo owulira nnyo owunyiriza nnyo funa balansi oleme kweryaza amaanya amakulu feelings ezo bw'oba ozikozesa kolaki balansinga jazakallahu khaira sheikh tuyanziza nnyo omulabi omulungi program bwetyo bwekyatambula enkizo y'obusiraamu katuwumulemuko katona mwewale kukulikeyo mukuwumulamuko mwewale n'okwekumira ku Salam TV shekhe no. tuli ku bwenkamunkamu obw'obusiraamu otulaze nti okubeera okwemalira ku dduniya yokka kikyamu obusiraamu n'obujulizi n'obutuwa n'oleeta nti n'okubeera ng'ate weemalidde nnyo ku ibaada zokka oba gwe ngoloza akhira yokka edduniya n'ogyerabira nakyo kiki kikyamu era n'otulaga nti n'emibiri giyina bye gyetaaga era tetulina gikola ki giryaza amaanya obumu ku buvunaanyizibwa bw'omuntu ku mubiri gwe bwe buliwa muntu kyeyandyetaaza okukolera omubiri gwe alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah kati ekibuuzo ekyo tugenda kutunuulira wasatiyatul islam fi shu'uni al usra mu mbeera eza famire omuntu alina okuba ne usira n'amaka n'ebirala naye nga nam obwenkamunkamu bwobusiraamu waliwo eyabyasaala ekiro kyonna ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam nam emisana ng'asiiba kyokka ng'alina omukyala omukyala n'amuloopa ewa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam namugamba nti gundi ndowooza yali abdullah ibn amr bin al-as ekiro kyonna abeera mu kusaala tanfisizaayo nakuki kukadde omukyala ayinza okukola ki nam okuba nti takufaako ebbanga lyomala nga gwe ate ofaayo nnyo naye buli lwokyukamu katono nam akitegeera naye lwakimanya nti kikola ki olyasule kati omukyala yagamba nti tanfisizaawo ki kadde ekirayi asaala ate emisana asiiba nam musajja teyeebaka nabbi namugamba nti ina mukyala waakuyinako hak haki tugambe tutya buvunaanyizibwa ebbanja lyakubanja walinafusika aleika haq n'omutima gwokuyinako ki haq nam ne katonda akoyinako ki haq ndowooza waliwo ne lwayi endala egamba lye zaburik akulambudde omulimu nabbi kye yali alaza omuntu agenda n'alambulwa omuntu n'amulambula ng'asoma kitabu nadda ku kitabu ono n'akola ki oba namugamba nti beera awo ye nadda mu kisenge amulambudde n'amuleka awo amuteereddeko tivi amuteereddeko tivi oluusi fe aba kompyuta ennyo n'odda ku kompyuta n'onyiga sheikh nakyo kituga oluusi waliwo ab'essimu n'adda ku gundize naye ng'omugenyi aze kulabaye la obusiraamu si bwe bugaa walizaurika aleika sheikh otukonkonye walizaurika aleika otukonkonye misi haq akulambudde akuyinako muwe obudde mutunuulire mushaggale kati obadde ogamba ki anyumye emboozi yeekole ki ate emba nga mumanyidde nti yaleeta mboozi tekirina buzibu budde bwakukola obudde obwokukola omuntu yandibadde alambulaera mu kiseera ekikola ki ekitali kyakukola ekitali kyakukola yawaawe era oterezezaamu naye ng'omusajja abadde aludde azze oli ku mulimu gwe at least mufiisizayo ku ki kukadde n'olwekyo omuntu ateekwa okumanya wawaayina buli kintu okukiwa ki haki yaakyo haki yaakyo n'abaana abawa obudde abawa obwozaala ababo bozaala nam hukuku kathiira sheikh Uthaymeen yawandiika ekitabu kya hukuku aga haki z'omumanyi haki za jaari n'ebitabo bya hadithi bingi nnyo binyonnyola ensonga ezo n'olwekyo obusiraamu bwo buli wasatu fi shu'uni lusra kahali fi shu'uni kulliha nam ng'embeera y'obusiraamu bubeera bwo wakati
Kati mu family usirambo atugana tukole family. Bobo okubalansinga. Wakati wa dunia ni akhira. Watu kilizo okuwasa. Na yesi ingabo watu gano okuwasa. Obulambo andikozeki. Bwani wadde buzibu. Bwani wadde buzibu nyo. Ate mutatollab. Echyo mubiri guchi saba. Chovula banti abacheteka kote basobola chikuma. Katundira ya maliza aya. Jetu asomye mdarse yako zeji. Mdarse ise. Naam. Kulembede. Warahabani yatanibtadauha. Ma katabnaha alayhim. Fama ra'auha haqqa riayatia. Niti baha chipuma angabu bukakafu wako chipuma. Oline yefula faza, oline yefula nasi, mama ita sister. Oline yefula chi, laga suwasa. Naam. Nienga mwana watu. Obulamu bubu chiagala. Baha chikuma bukakafu wako chikuma. Abamba chikuma. Batono nyo, kati kuchikumi wekuba ako, babiri wababa satu, chuchiba age chitakolachi. Abamba kuma, shia. Chitaliwa, kuchikumi kuwerake kumi. Chizibu, tisimanyi statistics aliwa. Na musisite, la musisite adala. Sisi. Bafuaza angatebali na vana. Chuchetu geza ako kulaga. Tiba chizula buzuzi mudini, kuwa katundachi bala gira angako. Na ya tete baha chikuma haka, riayati ya. Uwa chikubanga, umubiri gukolachi. Guina chigubanja. Guchi saba, guchi banja. Kati obusira mwebwala aliko, mwebwala giro kuwasa. Kwa kwe musingi kukola family. Toi inza kukola family nga toi inaji. Mochara. Shekhe, family? Na. Na yeri mwenka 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 musira. Na. Okusoka kwa kugamba. Owase. Na. Okukola family. Noya ukana na abache gandhi radala. Walua bachi gani dada? Owe nkamu nkamu mbubu silamu. Bwe olekira nemu kuwasa. Nemu kuwasa. Atewe kwa wako kilizo kuwasa. Walua baga mantio ina kuwasomu. Mbubi nemuchi. Nemu buru onji. La ziyada. Okay, toyongira kuchara. Toyongira ko. Chiraba? Neba atula kulinan. Nkuba baazita. Kauli nasem, hivago wasa, paka roko wa, ngabu woko, ngabu woyagala. Saja tabali la anzalo. Musaja tabali la anzalo. Baina hamanye. Asaja lata. Chyo neboba nechikumi. Yoyo sharia, yoyo buta adamu wadho had, buta teka ukomo. Kumpi ya abantu waba singo bunji. Wanu wetu wangali. Mubadu gavu oba. Mubadu gavu kangeze. Ngojeka nasoraniya. Aba naswara, aba gawa mchalu omu. Okuma kuomu. Naamu. Chiraba? Batono nyo. Mubantu bensenu, nga sigo bele titunuli dedini. Baganti. Mchalu, umusaji alinekomu. Na basiramu? Tutunze kubasiramu. Tulikati kubasiramu. Abasiramu. Boto njia kulaba, chitiba gamba. Kati voda wanumbugana, mubusoga, Badugavu. Mubanyolo, mubadugavu, mchi. Baina hadi nchwa msajia alina ekomo. Baina echikomo. Babata valiru anzaro. Chitigiza anzaro. Na yato msira mbwaku kiliza kuvaku omu paka. Kubana. Kubana. Muraata lil maswaleh. Kukuma migasoji ya abantu bonna. Kwa hivyo na kukomi ya kuomu. Walu waba saji ya ngaba ina amanyi ga maguru kumi. Ainzo kuonona. Mwenzi buja kujitirida. Naam. Atengo butonde waba kazi. Okuja kulinga waba chalo. Okuja kuwa watu na waba oli ya wala buluwala. Ya wala buluwazi. Naam. Abachala katunda ya wawa amanyi. Ya msaji omu. Ero oyinzo kuangara no mchalo omu katunda baba kugeredde. Nga iye nsongezo mtima guza agala chitono munafu. Kati onu wangara otia. Atenga tuina mwenyigiriza. Naba dance jamo tax. Naam. Redi ye mje sijukira.
neyogero musajja eyetta nina alese nga ngalese ebbaluwa jajinonya kuba yanyumidde nnyo lwaki yesse bagenda omukebera ngalese ebbaluwa ninga mukyala alinomu nanyumye ebizibu tiwenjagalira ng'omwana omuteeka wano ng'atooga abaana bawulira kyekyamwetuza mu myaka gyemmaze naawe nga najyo naagibala kitegeeza nti omukyala takola ki yali munafu ragaba ayina ntono shaawa kati omusajja akkirizibwa okuwasa kati omusajja obusiraamu bwamutaawasa okumeka okusinga okwenda kiraba sheikh bannyinaffe abo ne bakyala baffe bagamba nti waakiri oyenda nesimanya hatha khata osu tarbiya eyo nsobi kubanga baluba omutadde mu kuzikirira omusango guli kwani ababalera oba bo bennyini ababyogera bennyinigamba tarbiya omusango n'aba bagunjula kuba tebabagunjula mungunjula ensira n'olwekyo tugamba nti obusiraamu bugamba bameka omu nam kati awo nno waliwo ensonga bbiri al asulu taaddudu oba al asulu tawahudu ekikolo obusiraamu bulagira kuba n'omu oba obusiraamu bulagira kuba nabangi abamu bagamba ate nga bonna besembesa ayimu abamu bagamba nti awo omusiraamu alina kuba n'omu kyekikolo tateekeddwa kuba nga talina omu awo ne bagamba nti omusiraamu ateekwa kusinziira kutandikira mubameka mubabiri abagamba nti ateekeddwa kutandikira mubabiri kuba katonda bye yatandikirako fankihu mataaba lakum mina nisa ntera okuba ku salaamu tv sheikh mayambala sheikhati ani naye nga bagamba yeyomu abasajja yesinga obbanyumira lwakuba ebata ate abakyala bobeba ebakayira ebanyigiriza naye aya tebajigiriza ayeeyo ate bandyebaziza katonda nam fankihu mataaba lakum mina nisaai muwowe abakyala abalina ebitendo bye mwagala mathna nonda natandikira kubameka kubabiri wathulathu oba bameka wabasatu waruba oba bameka wabana fa in khiftum alla taadilu wemba mutiitidde abatiitizi fawahida kyekiisa omuwulu omusajja ow'omukyala omu nti kabaka w'abawuulu kuba bwagenda ewaabwe bwakyala afaanana bano obafaananye bwano bafaananye ninga olwo lukusa naye kiri gyoli bwoba osobola okwenkanya osobola okubagabirira olina amaanyi agabayimirizaawo nam n'owasa omu yekka fakad dhalamta nafsaka oba weeryazaamanyiza ate olyazaamanyiza n'obusiraamu olyazaamanyiza n'abasiraamu ibuni abasi avaaga nti yagamba omuyizi we nno bino birimu sahih bukhari yagamba omuyizi we bamuyita said bun jubair tazawaji fa inna khaira hadhihi al umma kana aktharaha nisa wasa asinga umma abasiraamu bonna yali abasinga abakyala abangi nabbi muhammad kitegeeza nti omusiraamu awase babiri basatu bameka bana kirimu emigaso nno mingi jidda kwawasa ne kwawasibwa nejawasa ne society mugitama ensiraamu sheikh nam bwogamba awasibwa ng'ate abakyala bwe bawulirako ayjahal emibiri gyabwe gye butamanya eina webayambira butamanya nnyo aye yamuwase babiri basatu bana nnyo singa ddala tuli benkanyankanya ng'oyinza okulumu enjala ng'olaba munnaafe enjala gwe n'osigalanga okola ki nkuyite kola ki okyavuubiika nga munno wali tomuwaako enjala emutta gokkuse naye gokkuse era ekyokulya okirina naye bameka ba akhawaatuna tebalaba basajja babatwala abamu kiri baleetedde n'okufumbirwa bakufa nam nebasala ne basala eddiiro ne bagenda ewalala ne bagamba nti nze ate abasiraamu bankola ki
pambula naye atecho tekibajereza abadan shekhe eliya eliya asabur eliya bagenda yera nga agamba nti ansina gafumbira musilamu kunga tako mukazi mulala naga nagendeeri sirina gafumbirwa musilamu kunga tako mukazi mulala ayo bali abo nabo abo ate nabo eyo ndowoza nayo nkyamu kuba bali bo tajja kutwala nti oli mukyala we mutuufu abadan kati ofunyeemu ki bw'onookyuka ofiiriddwa edduniya naki n'akhira bw'onaaba tokyuse ajja kubeerayo bw'aba talina wuwe rasmi official ajja kubeera era n'omukyala ki ebbali kati oba tolina kyokozekyotaasiza oba tolina kyotaasiza kiraba kirungi sheikh kati kyokyaba nti kirungi ekyokubiri bakitegedde nina omuvubuka omu yayogera ekigambo kino nange ne mukakasa yaga nti ayeekwasaaki ojjako nga mulwadde oba ng'ali mu haiza naye yaumiya ateekeddwa okuripootinga kati ekitegeeza oyo mu nnimiro ye omutamumala kati oyo afunye omu waliwo abawasa abakyala naye nga mwebuuza lwaki onadduka n'awasa ono n'ono n'adduka n'awasa ono abeera tanneezuula awo nga musajja yawasa naye mugenda bwe munoonyereza ennyo musanga nga ku subuhi ku dhuhuri ku isha magulu kumi kitegeeza nti oyo aba asusse ku omu naye ayinza okuba sheikhe ng'asukkaku amaanyi ge gasukka ku muntu omu naye ng'ate talina busobozi bulabirira babiri waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja ayinza okugamba tawaamu wayarzuquhu min haithu la la yahtasibu waman yatawakkal ala allah fahuwa hasibu omuntu bw'atya katonda amuteerawo makhraja agamba nti dda okwonoona saagala kugwa mu zambi kampase allah ajja kunteerawo engeri kyekibantu kyebalina okukola yasalambila kyebalina okukola kitegeeza nti abantu beepime waliwo aboonoonye enjigiriza y'obusiraamu nebagamba nti abantu bawasa omu kino ekyafaayo ekigambo musajja yajja eri nabbi n'akaaba obwavu nambi n'amugaa nti wasowa okubiri ne bweyongera n'amugaa wasa aga ekyo ekyafaayo ti si kituufu namutukkiriza nti si ki naye maama tutunuulire makasidu ebigendulwa byaki by'obusiraamu era lwaki allah yava ku babiri era busobozi ki obusiraamu bwe butunuulira si kuba mugagga nnyo tigwa akola ki asingayo barakallahu fik sheikhe tweyanziza nnyo ndabeera akadde katuwooninga insha allah omulundi oguddako mu lusinkana lwaffe tujja kulaba ani alina okuwasibwa tulonda tutya era okuwasa abana teeka si teeka ne lwaki obusiraamu hikima kyerimu ekyo kyetujja okutandikirako nomulundi ogujja insha allah taala na madrasat wasila lisigar wasila junior school mu lusanja kitezi okuwandiisa abaana kwatandiisa enasale paka ku P4 kuba ku simu eno 0703 012 862 abasiraamu tusebufe tusomesa byombi tetuli maddiyuna oba ruhaniyuna abawali mbalungi ddala kirungi nyo sheikhe mwebalakusomesaalaikum warahmatullahi obadde mulabi mulungi tova ku Salaam TV tuddemu olundi insha allah.